Kazifa kingi what? What about the nyama? Pop. Wala ngobulisa mmere. Nikamuta nikamufa Neka nkenda studa kasi nokandi kacha. Kukatwala katutene mu ddwaliro kadde kakyali kali. N'omusajja abadde akyalwa. N'omusajja. Twamutuuziza na mukaga. Nga tayogera. Yaluddewo. Naye Neri mu ddwaliro ne banoonya emisuwa ne bakubako ku ddagala ne bantuma ettagga awesima empiso ng'ebigaana. Abantu bano bonna tebafudde, mukazi yasigaddewo kubanga olwedde yabadde ageze ku ssaawa emu. Yabadde ageze ku ssaawa emu. Yabadde agenze ku ssaawa emu. Omwami we yakomyewo n'atalaba mukyala waka n'agamba anobye agenze, kati ye yakomyewo ku ssaawa 3 we yaweeredde abaana obutwa. Abaana bafudde 2, omwami omukyala ye waali tetunaba kumulaba nakati. Naye nga yabadde anobye mukyala. Tetumanyi oba tetoyinza kubimanya kuba badde baagalana nnyo, naye ng'omwami ono omukyala ono waatambula ne waba ageze ku dduuka amulondoola nnyo. Badde baagalana nnyo naye nga kale omwami ye amanyi omukyala buli waatambula aba omusajja omukazi bamukwana, ngeri gy'abadde omuto, mwana abadde wa myaka 2 nga ye ali mu 40. Ekibadde kirabika obulungi. Abo abaana babadde baani? Babadde ba mukyala n'oyo omwana. Omwana abadde myaka 20. 20. Musajja wa 40. Bedi n'ekitundu omulala abadde wa myaka 2. Daniela Savana sina banyankole Kabbe Savana Daniela Isa Savana Daniela Mukyala yetusinga. Tuola n'ekikanga bakunyizo. Ekikanga wakibadde ky'amaanyi. Tekibeeranga nawo, tekibeeranga kumba na mupangisa. Wabula ogamba kale nsula mu mizigo 2. Ntemeko omuzigo gumu nfune omupangisa nsobole okusasulira omwana school fees. Kyekireese ekyo naye nga tetubeeranga kumba na mupangisa. Kyavuba ekityo. Twanoonyereza mu gundi mu simu. Maama we yatubuulidde amannya ago. Bw'ati ne bw'ati. Naye nga ye abadde yeeyita Musumba nga lewo mubuuza erinnya. Ndi Musumba kubanga n'ebimeeza yawandiikako Yesu amala. Ekituusewo kibadde kikanga ky'amaanyi, tetukituukangako ng'era tekibeeranga nawo amaka gaffe. Grace Nakata.
Nalubega Grace nga ndi mutuuze wa wano wenyini Ŋŋandu era nga omwami omugenzi Ssaalongo Lubega taata wange wa muto wange yamuleta yamufuna yajja anoonya ennyumba n'amufuna n'amuteeka namupangisa ono mukujja yajja yekka nga mwami kati bwe yatuuka n'atugamba nti naye alina omukyala era bwe yamufuna omukyala bwe yagira yabeera wano wiiki emu n'amala n'aleeta omukyala we n'abaana babiri bombi nga bawala omu wa myaka 3 omu wa mwaka gumu n'ekitundu naye olunaku olwajjo baakedde nga basanyufu ne booza bulungi engozi nga bulijjo baagala n'okufaako obufi bo babadde baagalana era nga tolina bw'oyinza kugamba nti waliwo omutawaana baagalana omusajja ayagala nnyo mukazi we kaakati jjo baakedde nga booza ngoyi zaabwe nga bamala okwoza nga bafumba nga bali naye eziba ziwera ndowooza awo essaawa ng'emu kitundu nabadde mu nju nga bampulira bagamba nti omukyala akoze eki afulumyemukko agenze akutte ensawo agenze kaakati ndowooza omwami yabadde ku luguudo engeri gyali nti mukozi wa capati biki babadde agenze ku bangi bakisa ategedde kaakati munaye bwe yakomyewo n'alingiza mu nnyumba n'atula mu nnyumba n'alaba nga omukyala takola ki taliimu ndowooza era ategedde ndowooza aliwo byatutte n'amala n'akola ki n'addayo ku luguudo ate oluvannyuma n'adda era kati awo ku ssaawa 3 awo bwezityawo nze nayingidde era nga neze okwebaka kaakati tuba tuwulira ssaawa 3 we natandikidde nze okuwulirira nga galiki banze sijja kisazaamu kuba kye nawulidde nga mpulira galiki awunya ow'amaanyi gamba ani alya galiki ani akusose galiki awaka wano ani akoze galiki nimala okusaba nze nenneebaka awo nezigwamu omuto wange nampita ku ddinisa eri ewange emiryango maama nakato nti abavubuka omusajja obutwa abaana nga tebitegereka byayogera nekugamba se tolinga oyogere bulungi ntegere byokola ki byoyogera nangamba omusajja yeewadde obutwa mbu omukazi yagenze biki nenzirika nenfuluma kati bwe nafulumye natuukidde bwe nti wanene era ku mulyango gwe nga mutabani waffe waali ayimiridde agamba bannange abadde wano ng'akaana ne tuwulira tugamba abadde ki tugenze tuuka tulaba biwunya n'ebisesemye birino wano nenziruka mangu waggulu nenfuna amata nempita ne musawo ne mugamba musawo nkwegalidde jangu omusajja anywedde obuta naye ate okusinga abaana n'abaana abawadde musawo n'aŋŋamba nti senga sigenda kujja nkwegayiridde taata jangu otaasa abaana sigenda kujja ekyo sisobola kikola ssaawa eno wabula mubakwate mubatwale kuki ku dispensary nange nga negayirira bantu tandika kunoonya naye mukati namatwana ku dispensary nga tudduka kubira kyanobamuko kati naba nakomoyi nga boogera bulungi kati ono kyakabye muganze sibeerawo batabadde oli Desemba yonna tabadde yakajjako zonna nze Desemba mba mu kukola omukazi ali akumbawo nga bali bulungi bulijjo yakomawo the first week of yaki ya January nebabeera kati kitegeeza omukyala abadde yakakomawo ennaku nga mmeka mukazi addeyo yakomawo mu first week of January yakomerawo naye tumanyi naffe byatuuse Kuba bulungi.